ambuta just in the this one balas now you don't want kabata cha chiriwo ye ndija asuliyo cha kati kabata te watandika dio mulimu gwa kubulirira abantu kuno ku app omuntu yenna akola omulimu gwa abamanya ebirungi ebigulimu n'ebibi ebigulimu era ani gwe bali basibye n'afiira mu kkomera nti nno yafudde kubanga baamusiba nga waliwo ne basalira obulamu bwonna bannaye ate muleme tutiisatiisa nze siwagira donasi nja kyakuvuma mama black man kuba mama black man nze mwagala nnyo okitegeera era siri kusaidiya donasiya naye ate ebyo ebyokutiisatiisa abantu mbu maama oyogedde ku gundi ogenda kusibibwa mulinga abagamba nti neeruzirage yeena bannanga ate temutumalaako mirembe ye kati naye kino kabata kankikubuuze ky'ogamba gwe baganda bwe wazaalibwa nabo bonna mufaanagana mulimu abayina empisa n'abatayina mulimu ababbi n'abatali babbi ky'ogamba mwabatematema ne mubasuula mutoyi kubanga babbi oba tebayina mpisa kati yeffe ebyana ebyalemererwa bazadde baffe ebyayonooneka naye nga tebayina gye batusuula mutugumire uganda yaffe tetugenda givaamu tujja kuvuma abantu wekyetaagisiza ne wekiteetaagisa Oshuulidi tamugenda kuddamu namwe tuti mutiisatiisa ne mugundi ajja kuloga endogo bwe bali jaffe tetumanyiiyo ndoga nkuloge donasi yanze kankubuulire nsibisa bw'ono nsibisa n'embeera mukomera n'empya nga ndiko yenjawanika ebiri mu bbanga okitegedde bwe naaba mpulira era sikoyo era nvume panange mutuleke kati ate ffe bwe tunaavaawo mugenda kudda wa maama mwenna munaaba n'empisa eno ape n'etambula etya n'abantu mu nsi muno era tesobola kunyumba nga bonna bampisa be baliko wakati ate